n'alumba. Tunakola tutya okuba obulungi akawuka kali kulya ebirime naddala ng'afe abantu b'ekayunga eri ewaffe tuli mu kukaaba. Muganda wange otuuka mu kasooli amaziga gatandika kulukuta sempuma ye yali mayika 5 akawuka yena akamulya kankutulidde n'adungusiba nkayimba kawuka gwe olina obusungu mukulopya lyeri mu kukaaba enyanya ze zonna ziweddewo. Gavumenti nkuba omulanga mutuyambe mutufunireyo ku ddagala lya kawuka mulifune nga ddagala kambwe kuba kali akawuka kookya kafenfenya ne lumonde wange natangala nga kiwumbewumbe. Tulabye nnyo abalimi tulabye nnyo abalimi tulabye nnyo abalimi. Singa bye tulima bibadde bidda twandibadde n'essanyu okuba obulungi. Emmere ebadde tuyamba mu Uganda akawuka yonna kagimazewo tekaliko omwavu na mugaga. Kawuka gwe olina obusungu kafenfenya abantu kabamalawo wuuyo kogatta n'ebirime byaffe. Nze ndowooza enkomerero etuuse akaseera kalyoka kwenenya ate owakanaki muganda wange tunalya ki okuba obulungi. Tulabye nnyo abalimi tulabye nnyo abalimi.